Abooluganda n'ab'emikwano, erinnya nze Jan Nakitende Mukiibi era mbalamusizza nnyo ku mukutu guno kwe tubaleetera engero nga bwe zaagerebwanga bajjajjaffe. Engero zino nnungi nnyo abantu okwejjukanya era eri abalala bonna abaagala okuyiga olulimi lwaffe Oluganda nga bayita mu tekinologiya ow'omulembe guno. N'olwekyo muwulirize. Ky'otategedde kibuuze omuntu amanyi olulimi oba kiteekewo wansi mu comment section tujja kuba nga tukuddamu mu bwangu. Awo olwatuuka. Abooluganda ng'otulabira. Nga wabaawo bawakayima bangi abaasulanga mu kitoogo okuliraana omugga omunene ennyo Kagera ogwawula Uganda ku Tanganyika oba Tanzania. Mu mugga muno mwalimu Ssebukuule wa ggoonya eyasulangamu era nga mw'avubira. Naye waaliwo Wakayima omu eyali nfanfe we era nga batta n'omukago. Olw'okuba Wakayima yali tamanyi kukuba ddubi oba kye wandiyise okuwuga, ate nga ggoonya ye yali agobera mu mazzi ne ku lukalu, ensisinkano yaabwe yalinga mu maka ga Wakayima. Siikulwiseeyo? Nga buli kawungeezi ng'enjuba tennagwa, Ggoonya yakyaliranga Wakayima n'amunyumiza ebibadde e buziba ne Wakayima n'amuseetulira ebifudde mu nsaalu. Wakayima yali mukozi wa ddagala lye yaggyanga mu muti ogumu era lyayitibwanga Bugemi ng'eddagala lino ligema endwadde nga lirobera abalikozesa okufa. Munnange, ggoonya yeeyambisanga nnyo eddagala lino era omukwano ne gufuuka luganda nanti baafuna empeke y'emmwanyi ne bagyasaamu bibiri buli omu n'asala omusaayi okuva ku kkundi lye n'asiiga ku mmwanyi n'awa munne n'agirya. Ab'ebiro ebyo kye baayitanga okutta omukago. Munnange olwali olwo nga maama wa Ggoonya akwatibwa ekimbe ekyamutuusa ku mumwa gw'entaana. Munnange nga Ggoonya atwala nnyina wa musawuzi oba omusawo ow'ekinnansi alabe oba asobola okumusawula. Siikulwiseeyo ng'omusawo asaba mutima gwa Wakayima asobole okuvumula nnyina. Ggoonya yadduka za mbwa okussa ekikkowe ng'ali butoola ne Wakayima. Ko Wakayima nti, Mutaayi ogubadde ng'ozze olaaka. Ko ggoonya nti, Mmange ali ku ndiri ate tojjangako waffe. Watya ng'ozze okumulabako nga tannafa? Ko Wakayima nti, Nze atamanyi kuwuga naatuukayo ntya ewammwe? Ko ggoonya nti, Ojja kunneebereka nkusaabaze. Ggoonya ng'ateesa batwale ne ku ddagala Wakayima ly'akola. Siikulwiseeyo nga Ggoonya yeebagala Wakayima nga basaabala ddubi. Bwe baatuuka e buziba oba wakati mu mazzi, nga Ggoonya ategeeza Wakayima nga bw'amutwala ew'omusawuzi bamuggyemu omutima gusobole okuvumula nnyina. Wakayima mu bukkakkamu obw'ekitalo ng'abuuza Ggoonya nti, Mukwano, lwaki tewaŋŋambye nga tetunnasimbula? Nze omutima sitambula nagwo, ngutereka mu nnyumba. Era kyuka mangu tuddeyo tugukime ng'obudde tebunnayita. Munnange nga ggoonya akuba nkyukira nga baddayo ku lukalu Wakayima gy'asula. Olwatuuka nga Wakayima yebbika mpuku ye bwe ppu! Ng'aseeseetula ejjinja erikola ng'oluggi lwe, ng'assa ekikkowe nti ehu! Goonya tolina magezi wali olabye ani atatambula na mutima gwe okuva ne leero sikyali mukwano gwo era okuva olwo goonya ayigga wakayima kumuggyamu mutima kuwonya nnyina nange naleka wakayima akuba bulatti nga ggoonya asembye nakyo nga neeyuna kusomoka Lwera nzije mbanyumize. Abooluganda awo we nnalabira. Webale nnyo, webale nnyo, kale n'olulala okola nga bw'otyo, genda webake n'omuto gubikke n'akanyebwa kaako tokalya nga kookya kajja kwokya omumiro. Kaakati omulabi waffe omulungi, mu lugero luno ofunyeemu ki? Ky'oyizeemu kiwandiikewo wansi mu comment section era n'ebibuuzo byonna by'olina ku lugero luno tujja kuddamu. Ate lindirira olugero lwaffe oluddako olwa Nawolovu yawangula akafubutuko. Nsigadde nze Jan Nakitende Mukiibi, muzzukulu wa Ndugwa.